Abana Uganda mwena mwena batubuliriza abali mu nsonda za Uganda zonna bigira nora nyendwa mbako mchala Bulisa district na yenga chairperson wa Foreign Affairs Committee Parliament ya Uganda. Sawa zino tuina ambassador wa fe ekartum na mudirira tuli wano na bamawulire ensonga enkulu etubezza wano mtu abaddewo okulaba nga tu experiencing but witnessing abana Uganda abatuuse kuva ekartum. Twagala okwebaza President w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni olw'ekikolwa kino okulaba nga Abanayuganda bonna ababadde e Khartoum basobodde okutuuka wadde nga bonna tebaweddeyo naye ng'ennamba esinga obunene etuuse wano. Twagala okwebaza ab'ebyokwerinda nga SFC n'abakulu bonna okulaba nga Abanayuganda ababadde e Khartoum nga bakola abali mu business abana b'amasomero basobodde okukomezebwawo. Si kintu kyangu kubanga tulaba amagwanga amalala tebanaba kujja abantu baabwe naye nga ng'eggwanga gavumenti ekoze ekikulu nnyo ate nga mangu ddala kulaba ng'abantu baffe bakomyewo. Ate ekirungi ngu buli munnayuganda abaddeyo akomezebwawo leero tetufunye wadde n'omu afudde. Kati ng'eggwanga twebaza nga palamenti tubadde nga tweraliikirira ky'obulaba kati nze ngeri gye mbeera mu ka Foreign Affairs nga ka mbeerewo to witness abantu baffe nga batuuka. So twebaza nabwe tumwebaza nammwe kubanga wedda mulinze kuva sawa as early as 7 mulinze okulaba Bannayuganda bannammwe nga batuuka. Twebaza nnyo bannamawulire yatubasaba twongere kugenda mu maaso nga tukunga bonna basigaddeyo kulaba nga tubaggyeyo nga gavumenti bakomewo awaka tubeere nabo nga balamu. Ebale nnyo mwebalire ddala.